kitundu. Hadisi gyenjagala okubasomesaako olwaleero, omuddu wa Allah tumuyita taata Abdurrahman oba Abi Abdurrahman Maaz bun Jabal yagenda eri omusomesa we taata Dharri oba Abi Dharri Jundabi n'amusomako. Ako kokka nga njagala okasomesa yenna ali wano, kyandibadde kirungi ku buli muntu yenna ayina kyayagala okwogera mu bantu okubanga ayina omusomesa gw'amanyi gwe yakisomako, nga babeera bakubuuliza wonna nti byoyogera wabijjawa, ng'onnyonnyola ti omusomesa gundi yagira ki yansomesa. Nkola ya hadisi, bonna abafulumya hadisi z'okitibwa Nabbi waffe Muhammad badde kwagamba nti zino hadisi nagisoma ku gundi, kati n'oyo bw'agisomesa naga nti gundi yangamba yagisoma ku gundi. Kijjawo abantu okuyiiya ebyabwe bye baagala ne babisomesa abantu, oluusi nga tebyava ku wakitibwa Nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kati yensonga lwaki mbagambye nti taata Abdurrahman oba Abi Abdurrahman Maaz bun Jabal yasoma ku musomesa we taataani taata Dharri oba Abi Dharri Jundabi, namusomako hadisi okitibwa Nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam gyengenda okubasomesa olwaleero. Yamusomako hadisi oba yamusomesa ati Abi Dharri bwe yali asomesa Abdurrahman yamugamba nti qaala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, oli bwe yali asomesa yamugamba nti yagamba omubaka wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Tukifunamu ki nti omuntu singa gw'obadde oyagala okwogera ebigambo ebibyo, yogera ebibyo bisigale nga birungi, naye tokola ensobi n'obiteeka ku ekitibwa Nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallama nga si yabikoze eki, si yabisomesezza. Teriyo kigaana kyonna gwe kwogera kigambo kyoyagala nga kirungi n'okyesigamiza ku ggwe. Allah subhanahu wa ta'ala ayinza okuba nga akubudde n'oyogera ekigambo ekirungi, naye ekitibwa Nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallama tateekebwako kigambo kyonna. Lwaki ekitibwa Nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallama tateekebwako kigambo kyonna? Kubanga ebikuuma ensi eno oluvannyuma lw'okuvaawo kwa Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ebeera Qur'an, oluvannyuma lwa Qur'an zibeera za hadisi z'okitibwa Nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam zetukakasa nti mulimu nsobi yonna. Naye bw'abeera omuntu kyangu nnyo okubaako kyasomesezza ne kibeeramu ensobi, naye nga Muhammad sallallahu alaihi wasallama ku byonna bye yasomesa temwabeerangamu nsobi yonna. Hadisi ki twesembesa ki? Allah subhanahu wa ta'ala yatugamba mu kitabo kye ekitukuvu Qur'an, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Ti Muhammad sallallahu alaihi wasallama talina kiyayogera kyonna ng'akijja kwagala kwe nti ye nga bw'ayagala, wabula byonna bye yayogera ng'okitibwa Nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallama bwalinga bubaka obuvudde eri Allah subhanahu wa ta'ala. Kiba kitegeeza nti nze ali mu maaso gammwe nsobola okwogera nga nzize kwagala kwange kusinziira embeera eriwo mu budde obwo, nenjogera ekintu nga nkizza gye njagala, naye ku Muhammad sallallahu alaihi wasallama tekyaliwo. Nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallama ebigambo byeyogera oli bye yagamba nti bye yamusomesa, yamugamba ebigambo byali bisatu. Yamugamba nti ittaqillaha haithu ma kunta. Yamugamba nti Nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallama yagamba oli nti tya Allah subhanahu wa ta'ala wonna wobeera oli, oba tya Allah subhanahu wa ta'ala mu mbeera yonna yoba olimu. Saagala kwongerako kitundu kyakubiri, ako kenjagala okusooka okunnyonnyola kiki kyali ategeeza okitibwa Nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ekisooka, Nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam abantu gye balonderangamu ebinaabagasa,
ebitabagasa yalinga tabibagamba. Ebyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ebyalinga bibagasa kyabeeranga ekimu ku bibiri, okubeereka nga akulagira ekyokutwala mu jjana oba okuziyiza ekyokutwala mu muliro, kyeyava ayitibwa bashiran wa nadhira. Abantu yabasanyusanga n'ejjana ate yabalinga abatiisa ogenda mu muliro. Bwe yalinga ababuulidde ebibatwala mu jjana yalinga abasanyusa nagenda mu jjana, bwe yalinga abatiisiza ebibatwala mu muliro yababuuliranga eby'omuliro yalinga abatiisa okugenda mu muliro, kyekyamuyisa bashiran wa nadhira. Mweno hadisi wekiriba nabbi waffe Muhammadi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti ittaqillah, tya Allah subhanahu wa ta'ala haithu ma kunt, wonna wooba oli oba mu mbeera yonna yobeera olimu. Tetulina okusooka okwetegereza kiki kye bayita okutya Allah subhanahu wa ta'ala, kubanga abantu bonna era ojja kutunuulira nga omusanze wa nagamba nange ntya Allah subhanahu wa ta'ala, nange ntya Allah subhanahu wa ta'ala. Naye kuggwe bw'oba oyagalanga okweceekinga ng'oli bw'omu omanyi Allah subhanahu wa ta'ala mutya oba simutya, tunuulira ebintu bina kuggwe. Ekisookera ddala kibeera khawfu min aljalil, kwe kubeereka nti ekintu kyonna ky'oyagala okukola nga tonnaba kweraliikirira muntu yenna, kweraliikirira mbeera yonna, osoose kulowooza ku kitiibwa kya Allah subhanahu wa ta'ala. Abantu abasinga obungi ebintu bye tukola mu mbeera yonna gye mulaba gye tubikolamu, tubikola lwa kintu kimu, kutya mbeera yoona abeera akulinaanye. Naye abantu tebateeka mu mutwe gwabwe kubeereka nti batya kitiibwa kya Allah subhanahu wa ta'ala enkola gy'akolamu ekintu. Kyova olaba nti abantu abamu bwe baba bagenda okusaala, njoza kanjogera ku katundu kye bayita okusaala, nabbi waffe Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatugamba nti awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyama, omuntu Allah kyagenda okusooka okumubalako ku lunaku lw'enkomerero kugenda kubeera kusaala. Bwe kulibeera nga kuteredde ebirala Allah subhanahu wa ta'ala agenda kubiwewa abeere nga amuyisawo nga amutwala mu jjana. Bwe kulibeera nga kugaanya okusaala okubeera okulungi agenda kutunula kimu ku kimu. Naye ekibuuzo kigamba lwaki swala yalondebwamu? Ekimu lwaki swala yalondebwamu kubanga entandikwa y'esswala okubeera entuufu etandikira ku muntu w'abeerera obwomu ng'ali mu kiyigo, ng'agenza okumala ekyetaago kye ng'aliyo bwomu, talina kitonde kyonna kimutunuulidde okuggyako Allah subhanahu wa ta'ala. N'abeera mu kiyigo n'amala ekyetaago kye ne yekkama ne yeerongoosa, n'amanya omusulo bwe gugenze n'alongoosaawo ng'amanyi teri kitonde kyonna kiyinza kuvumbula nsonga eyo okuggyako Allah subhanahu. Kiba kitegeeza nti omuntu oyo okumanya nti omusulo bwe gunaabeera mu ngoye zange, okumanya nti ekitatuusa swala kinaabeera mu ngoye zange, Allah subhanahu wa ta'ala tajja kikkiriza, aba amaze okufuna kye bayita khawfu min aljalil, okuba nti okutyakwe kuli ku Allah subhanahu wa ta'ala, tekuli mu bitonde. Kubanga bwemuyimirira mu layini bwe muti oba muli bameka teri yayinza kuvumbula munne nti ono engoye ze teziri mu wuzu, oba ono teyafunye, oba ono ali atya, naye yakirongoosezza ng'amanyi nti Allah subhanahu wa ta'ala yamulaba, kitegeeza nti mutima gwe mulimu kye bayita okutya Allah subhanahu wa ta'ala. Era ojja kizuula nti abantu abamu era twekyekinga ennyo, bagenda mu swala n'asaala nga ne wuzu talina, naye ng'atidde abantu baali nabo banaalaba ntya nga sikoze eki. Tubeera ku mikolo ne gitandika ssaawa 3 paka ssaawa 7 ne baziina ne bakima esswala, abantu bonna n'olaba nga temuliimu n'omu agenze kufuna wuzu. N'oyebuuza abantu bano bonna basobodde batya okukuuma wuzu? Naye oyinza okwekanga ng'abamu bo ayimiridde buyimizi mu layini naye ng'ekiruubirirwa kye bantu butamulaba nti ye tasadde, abatannaba kufuna kumanya nti kutya Allah subhanahu wa ta'ala kwe kuteeka okubeera mu mutima gwe. Ngambye ngoyagala okwechekinga omanyi nti olimu akatundu mu kutya Allah subhanahu wa ta'ala kwe kubeereka nti ebirowoozo bye ku mulimu gwonna gw'okola
obisoosa eri Allah subhanahu wa ta'ala. Mwekyo abantu bangi nnyo olwalina amateeka g'obusiraamu gwe bagamba enjogedde essola naye balina amateeka g'abasiraamu agatuteekebwako batugamba okutoola zaka. Ne bagamba nti abantu bagende batoola zaka nga ziva mu maali yammwe. Miliyoni 2 zivaamu emitwalo gibeera 5 n'osigaza miliyoni 1.95. Naye omwana Adamu obutalowooza ku Allah subhanahu wa ta'ala alina obusobozi obugaba emitwalo 10 n'agiwa omuntu, n'agiwa ku mbaga, n'agiwa omuwala, n'agiwa ku ki ng'asanyusa abantu abaliwo. Naye bw'omugamba nti jjamu emitwalo 5 ogiweeyo ku lwa Allah subhanahu wa ta'ala, omulaba ngendo kimukaluubirira ng'ate wali kimwanguyira. Mu bantu kimwanguyira okuwaayo n'awaayo na kingi, naye wa Allah subhanahu wa ta'ala asobola okubala ebintu bye kamu ku kamu, takisika mu mutwe gwe nti Allah subhanahu wa ta'ala aba alabye byonna byakola. Namba 2, womanyiranga nti muyinza okubanga mu mutima gwe muyingiddemu ekintu kiyinza okwereka nti otya ku Allah subhanahu wa ta'ala, obanga osoose kukola ku lwa Allah subhanahu wa ta'ala, oteekwa okuba bakiyita amalu bitanzil. Kwekubeereka nti omulimu gwonna gw'oyagala okukola osooka kwebuuza, guno omulimu gwe ngenda okukola enjigiriza ya Allah subhanahu wa ta'ala yaguyigirizaako atya mu Qur'ani bwe gukolebwa? Omulimu gwe ngenda okukola yaguyigirizaako atya owekitiibwa Nabbi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallama mu ahadith? Omulabanga omuntu ayagala akolenga ye bw'ayagala nga bw'amanyi n'atagobeera kuyigiriza kwa wakitiibwa Nabbi waffe Muhammad. Omulimu gwonna gw'oyingiramu ng'ogenda ogukola ne bagamba nti ogukoze bulungi, ne bagamba naye kino Nabbi Muhammad yakikola bw'ati. Bw'otadde amabega kugoberera buufu bwa wakitiibwa Nabbi waffe Muhammad, kiba kitegeeza nti mu mutima gwo temunnaba kugendamu kutya Allah subhanahu wa ta'ala. Nabbi waffe Muhammad wendi yatugamba nti ittaqillah, tya Allah subhanahu wa ta'ala haithuma kunt, mu mbeera yonna gy'oba olimu. Naye tojja kitegeera okujjako nga weetaddeko ebintu bino ebina byegambye. Ekisooka kwe kubeereka nti ekintu obeera okikola osooka kusiika kitiibwa kya Allah subhanahu wa ta'ala. Ekyokubiri kwe kubeereka nti enkola gy'okikolamu obeera ogoberera kuyigiza kwa Allah mu Qur'ani, n'ogoberera okuyigiza kw'ekitiibwa Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama mu hadith. Ebyo mbawe bisinga okubeera ebyokumpi ffenna tugikola. Birwa tusinga okukola ffenna nga tukola ebiseera ebisinga ne bibeera nga tubikoze bulungi oba bubi. Nze byendabyeeko era byensinga okwogera nti omuntu omugamba nti baatugamba okutoola zakatul fitri. Zakatul fitri bwe tuba tugitoola obala abantu b'olina awakaawo b'otoolera mutwe ku mutwe. Ekiddako ekyokubiri n'otoola mu kyokulya ekibeera mu makaago. Naye namba nnene omuntu ajja n'atoola zakatul fitri n'akwata mu musawo n'ajjayo ssente, n'omubuuza awakaawo waliwo abantu bameka, n'agamba sibamanyi. Naye ng'ate ekyabadde kiseeko okujja awaka nga tonnabagenda kutoola zakatul fitri, wandibadde otegedde nti ogenze kukola musolo gwa Allah subhanahu wa ta'ala, okikolenga Allah bw'akikugamba nga bw'akuyigiza okitira Nabbi waffe Muhammad, obala abantu bo omu ku omu. Naye yanyumira okugamba sente ziizo nze zennyina mu nsawo nga tatutte buvunaanyizibwa bwe kubala abantu baalina, kitegeeza abeera tagoberedde nkola ya wakitiibwa Nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kyekyo kyennyini kyenjogedde ku zaka. Zaka ekyali ekigendererwamu ekisinga okubeera ekikulu ye muntu okubala bizinesi y'omwaka omulamba nga guweddeko. Naga nti omwaka mulamba guweddeko nti ye n'abala sente zaalinawo, kapito erimu mmeka, asobola okumanya nti omwaka guno kapito yange erinnye, asobola okumanya nti nzise busi wansi, olwo n'amanya kiki kyatoolamu mu zaka. Naye bw'abeera nga zze n'omugamba kakati zino z'oleese nzitegedde, oleese emitwalo 10, oleese emitwalo 3, ye zakaayo mu maaliyo, naye ozitodde mu ssente mmeka, agamba nti ebyondeka. Aba akoze naye nga tagoberedde nkola ya wakitiibwa Nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Obudde bw'omala ng'obala kapito yo omanye kiki ekigirimu, gwe gutundu ogunene mu ibaada mu kusinza Allah subhanahu wa ta'ala, ate naawe lwofunamu ekisinga okubeera ekirungi. Ekyokusatu
ekyandibadde ekibeera ekyokubiri omanyi nti otya ku Allah subhanahu wa ta'ala okoze ku lwa Allah okoledde kuyigiza ku kitabo bwaffe Muhammad ekirala ekyeyongerako tukiyita qanaatu bil qalil ye muntu okuwulira nga Allah subhanahu wa ta'ala wabeera akutadde osobola okwekkusa n'akatono Allah subhanahu wa ta'ala kabageredde ne katuuka mu maaso go abantu tubeera nabo bangi Allah subhanahu wa ta'ala n'abagabirira n'abawa bye balya ye n'alya mama we n'alya abaana be ne balya emirano gye balya naye n'omusanga ng'ate ye mu luvu asingayo kwabo abamwetoolodde n'omubuuza lwaki oluvuwala n'atatunuulira bameka abali wansi we mu bantu abatatuuka ku ddaala lye kubanga buli muntu ddaala ly'obeera oliko olwaleero olina abantu abalyeyegomba abatakka wansi wa mutwalo mulamba nga bo bakolerera kutuuka gwe wooli naye ate gwe awo wooli owulira nga oli bubi nnyo naye wookakasiza nti osembereddeko kutya Allah subhanahu wa ta'ala kwe kubeereka nti akatono Allah subhanahu wa ta'ala kakuwadde n'okkiriza nti olina b'osinga n'owekkusa nako naye bw'olaba nga koofunye ate okyatoma okuba emimiro obeera tonnaba kutegeera kye bayita kutya Allah subhanahu wa ta'ala. Namba 4 kuyinza okumanyira nti oyinza okuba nti otidde Allah subhanahu wa ta'ala bakiyita ridha bil qadar kwe kubeereka nti osiimye Allah subhanahu wa ta'ala ekyo kiyaggerera. Kiyinza kubala abantu bali bameka abayingiza mu mitwe gyabwe obutasiima Allah subhanahu wa ta'ala byabeera yabagerera okugeza omuntu olwaleero okubeereka nga yatondebwa nga muganda kiyinza okubeereka nga kimuluma nnyo okubeereka nti yatondebwa nga munankole oba munankole okubeereka nga si musiimu okubeera omunankole ng'alaba yandibadde muganda kwegamba neyeegomba ekitundu ekirala Allah subhanahu wa ta'ala kyatamutonderamu n'atasiima ekyo Allah subhanahu wa ta'ala kye yamutonderamu. Ebyo tubisanze nnyo mu bakyala nga yeegomba kubeera muwanvu n'atamanya nti awo Allah subhanahu wa ta'ala we yamuteeka kyekyo kye yamusalirawo. Omulala yeegomba kubeera mweru abakyalo basanga ng'obudde bwatwala obungi ennyo anoonya kubeera mweru kitegeeza Allah subhanahu wa ta'ala muli ebbala Allah subhanahu wa ta'ala yamutonderako simu gye liri. Omuntu omusanga ng'obudde bwatwala yeekubako ebituli ku matu n'awalala waddiridde nga kitegeeza teyasiima kino Allah subhanahu wa ta'ala engeri gye yamutondamu. N'ebirala byonna by'omanyi ebibeera binyigiriza omutima gwo ng'owulira nti toli mumativu weegomba kika kirala okubeeramu ebyo olaba nga bikyakulimu tonnaba kutegeera kye bayita kutya Allah subhanahu wa ta'ala. Bembanzizeeyo ku hadisi y'okitibwa nabbi waffe Muhammad kye yagamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng'agamba Muaz yamugamba nti ittaqillah mu buli ngeri yonna twala obuvunaanyizibwa otye Allah subhanahu wa ta'ala. Yali amutegeeza ebyo lowooza ku Allah subhanahu wa ta'ala okolere ku ebyo bye yassawo ekitibwa nabbi Muhammad ku Qur'ani ku hadisi ne Qur'ani owekkuse n'ekitono ate osiime ekyo Allah subhanahu wa ta'ala kyabeera yakuwa ekyo kyekyandibadde kiyitibwa okutya Allah subhanahu wa ta'ala. Haizuma kunt wonna w'obeera oli oba mu mbeera gy'obeera olimu abantu tuwangaala nabo tulidde nabo tunywedde nabo naye Allah bamutya ku bino ebijja wammanga. Ekisooka omuntu atya nnyo Allah subhanahu wa ta'ala ng'alina ssente bw'alaba ekintu kyonna ekiyingira mu ssente ze ebya Allah subhanahu wa ta'ala abivaako n'agamba nti osanga mu kyalo saasiibula naye bagamba bw'otya Allah subhanahu wa ta'ala ng'oli mugagga bw'oba omutyanga oli mwavu. Abantu batidde Allah subhanahu wa ta'ala nga bali mu mizikiti nga balindi bamaseeka baabwe bw'abeera awali seeka omusanga nga mugonvu nnyo amanyi Allah buli kyalayira kukyayogera alayira n'ateekako Allah subhanahu wa ta'ala. Oluva mu muzikiti n'agwa mu bamalaaya n'agwa wa ate n'afaanana eri gy'akoze eki gy'alaze kiba kitegeeza nti embeera ye tasobola kufaanana kuba kutya Allah subhanahu wa ta'ala wonna w'abeera ali abeera atya Allah subhanahu wa ta'ala olw'embeera abantu b'abeera alimu. Abantu batya Allah subhanahu wa ta'ala nga si mulwadde bw'alwala ogenda okulaba nga yadduse dda agenze mu mbeera etasaanye
nekiyabagamba nti haithu ma kunt wonna wobeera oli babeera bategeeza nti entya gy'otyamu Allah subhanahu wa ta'ala ng'oli mulamu yenkanenkane n'entya gy'omutyamu ng'oli mulwadde, entya gy'omutyamu ng'oli mugagga yenkanenkane gy'omutya ng'oli mwavu, entya gy'omutyamu nga gw'okulembera abantu gy'oba omutyamu ng'ogoberera. Abasinga obungi agenda n'agamba nti tya Allah, naye nga bw'agamba nti tya Allah nga gwagamba ali mu kitundu kino ye bw'omuteeka eno ye n'omugamba nti tya Allah aba takyakkiriza kitegeera ky'omugamba. Tubisanze mu bawalimu nga bagamba abantu nti omuntu abeera afudde tukuba mulanga, Allah yageze. Bwebukeera ku makya owuwe n'afa, omanye abawalimu bo tebatera kufiirwafiirwa, bawangaala nnyo n'abantu babawangaala ekikoze ekiyitiridde. Naye buli abeera afiiriddwa muga nti omanye ekisinga okubeera ekikulu nti gumiikiriza. Allah subhanahu wa ta'ala yageze, omwana ye yamukuwa era yamukoze eki. Naye bwebukeera enkya nekigwa obw'omuwalimu, muwalimu n'omulanga apaapala alaga eno alaga eri n'omuga nti wange wandigumiikiriza, Allah yageze. Osanga agamba nti kuwange kwagerera, kitegeeza ku saidi eri ng'agamba bali kyali kirungi, bwe kidda saidi eno kifuuka ekibi. Kano ndowooza nako kankayiseewo kayinza okubeera akalungi nti abasinga obungi mu abakyala mubamanyi n'abaami, bw'abeera awo nga talina musajja oba abaana be nga tebafunye musajja gwe bafumbirwa, annyonnyola nnyo nti omwana we yandimufunidde omuntu amutwala nga mukkiriza, obusiraamu bwakkiriza okuwasa omukyala asukka ku omu, olwo anoonyeza muwala we gy'anaafumbirwa oba anoonya ye gy'anaafumbirwa. Agamba bano abasajja mutye Allah muwase omukyala asukka kwatya, kubanga kyakkirizibwa mu busiraamu. Naye bwebukeera ku makya muwala we oyo yennyini n'afuna omusajja nga mugagga, n'amuwasa n'amutwala n'abeerayo, asanyuka nnyo kubanga muwala we yafunye omusajja nga mugagga. Omugagga olufuna omukyala omulala ow'okuwasa n'amwongera ku muwala we n'agamba omusajja oyo mugwi wa ddalu, omwana wange lwaki amwongeddeko omusajja? Bwe yali anoonyeza muwala we okuwasa yalabanga kirungi, bw'abadde nga ate kizise mu sayidi eno kati akirabye nga si kirungi. Kyennoonya mu bintu bino byonna kiri nti entya gy'otyamu Allah sayidi eno ng'oli sayidi eno kibeere nga kifaanagana mu bwavu ne mu bugagga, mu bufumbo ne mu butali bufumbo, mu kufumbiza muwala wo ne muwala wo okumuzaako, byonna bitwale nga bikola ki? Nga bifaanagana ku lw'okutya Allah subhanahu wa ta'ala. Akatundu ako nga nkamaliriza ku hadisi w'ekitiibwa Nabbi waffe Muhammad, mulimu ebintu bitulina okukakasa nti tubifunyemu mu hadisi eyo, oba si kijja okusookerako. Ekisooka mu kutya Allah subhanahu wa ta'ala tufunamu ki? Lwaki Nabbi waffe Muhammad ayagala nnyo tutye ki? Allah subhanahu wa ta'ala. Ekisookera ddala mu kutya Allah subhanahu wa ta'ala, kasita Allah akikuwa n'omutya byonna n'obifuna, ensi gyonna obeera ogimaze. Kubanga Allah subhanahu wa ta'ala atogamba mu kirabo ky'ekifuufu Qur'an, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Awala nagamba wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Awala nagamba ittaqillah wa yu'allimukum. Allah subhanahu wa ta'ala wasoose yagamba nti mutye Allah subhanahu wa ta'ala, yagamba nti atya Allah subhanahu wa ta'ala buli kintu kyonna amufunirawo engeri gy'ayinza okukola ki? Buli kizibu kibeera bufulumiro solution ziki bwe bufulumiro kasita otya Allah subhanahu wa ta'ala buli kyolabanga kizibu Allah mwetegefu kuwa embeera ekikira ki ekikuyisaamu. Kiki kyetwagala ekisingako ku ekyo, kubanga teri atafuna kizibu.
kiyinza okubeera mu kulwala, kiyinza okubeera mu bwavu, kiyinza okubeera mu kuwalanibwa n'ebirala ebidiridde. Naye ye mwetegefu Allah subhanahu wa ta'ala tutunulidde ye ajja kuwa engeri y'okikola ki. N'agamba nti ate Allah subhanahu wa ta'ala omuntu oyo asobola omugabirira n'akuwa kyolya wotasuubidde kufuna kyakulya n'okikola ki n'okifuna. Mu kutya Allah oba ofunyemu oba era tofunyemu. Mukategedde awo wala yagamba bw'oba otidde Allah subhanahu wa ta'ala ebintu byo byonna byokola Allah subhanahu wa ta'ala akuteeramu obwangu. Tunamutya Allah oba tetumutye? Maliriza ekitundu ekyo nga ngamba ebintu biri bisatu ebijja okuyambako bw'onooba nga tebizze mu mutwe gwo tosobola kutya Allah subhanahu wa ta'ala. Ekisooka, omuntu mu mutwe gwo muteekwa okubeeramu okukkiriza okwenkomeredde nti tolina kifo kyonna ky'obeeramu okuggyako Allah subhanahu wa ta'ala waali akulaba ate yafugawo. Buli kafo koolimu Allah aba waali akulaba ate yakola ki? Ekyo bw'onooba okiyina mu mutima gwo muli munda nga kyekisembayo osobola okutya Allah subhanahu wa ta'ala. Naye abantu abasinga obungi bamanyi nti bo balina we bafuga ne Allah alina wakola ki? Abakkiriza olwaleero nti Yoweri Kaguta Museveni yafuga Uganda bamugamba temugenda mu buyeekera, bagamba bajja kukola ki? Bakulaba gavumenti weeri abantu yabagaana bagenda mu buki mu buyeekera, naye nga gamba nti oyo waafuga Allah subhanahu wa ta'ala asingawo ku maanyi. Allah yafuga okusinga bano abafuzi betukola ki? Betulaba. Omukyala awaka gwe gwobeera naye mukyalawo mu makaago yennyini akkiriza nti ewabazi toyinza kuleetawo musajja era bw'abeera akikoze ensi yonna emunenya ne mugamba noddira amaka ga balo n'otukyazaayo omusajja lwaki oyo tuwamuleka gwe weereetedde ebiki? Omusajja wandi mututta awalala n'otamutwala mu maka gannaakani. Nkukakasa ate n'omukyala naye n'omwami bwe bamugamba mukyala we bw'agenda n'akyala ono n'afuna omukyala n'amuleeta mugana amaka bamugamba lwaki waddidde amaka ga mukyalawo n'ogatwalamu? Lwaki? Kubanga omukyala aba amanyi ti omusajja ono yafuga amaka galuwa. Naye nange ngamba ggwe wonna we muli mu nsi waggulu ne wansi mu bbanga ne mazzi waliwo afugawo ye Allah subhanahu wa ta'ala. Bw'okkiriza nti waali era yalabirirawo ojja kusobola okumutya subhanahu wa ta'ala kubanga oli mu bufuzi bwe. Namba 2, tosobola kutya Allah subhanahu wa ta'ala okuggyako ng'okakasizza nti alina byajja okukuwa ebirungi singa ekyo n'oba okikoze. Waliyo ejja n'enteeketeeke kwabo abatidde Allah subhanahu wa ta'ala ng'ogikakasa mu butuufu bw'okugikakasa. Era nze ekifaananyi era nkikuba ku mukulembeze w'eggwanga, nkikuba ku mukulembeze wa ggwanga nti yabeera mu nsiko emyaka 5 oba emyaka 8 ng'asula n'emisota anywa bitaba asula n'ebikere byonna embeera eyo yagigumira. Naye bw'omubuuza nti yali aluubirira ki? Yali amanyi nti waliyo olunaku lwajja okutuula mu ntebe atambulire mu buki mu bugombe abeere nga yakulembedde biri yali asobola okubigumiikiriza olwakino ekirungi kyagira ki? Naye nammwe mbagamba nti eno ensi gye tulimu olwaleero ebirimu bitono waliwo ebinene ennyo Allah subhanahu wa ta'ala byatutegekedde nga yejjana. Ejjana toyina katundu konna kokigeraageranya kweno ensi. Ekyo kinaabeera mu mutima gwo nti kyokolerera ojja kubeera ng'osobola okutya Allah subhanahu akasembayo. Tosobola kutya Allah subhanahu wa ta'ala mutuufu wa kumutya okuggyako ng'osise mu mutwe gwo ebibonerezo byategekedde abatagiraki abatamutya n'obulumi bwabyo. Abantu bonna batya okukola ebibi, okubba, okukola ki, abamu batya kuswazibwa ku buko, abalala batya kuswazibwa basoma nabo, abalala batya genda mu makomera. Ebyo byonna omuntu olumanyi ekivaamu nga kibi yeewala okukola ekibi. Naawe nkugamba nti ekyo kyolaba ng'okikola ng'asaaga mulimu ebibonerezo kuteekebwa mu muliro, mulimu ebibonerezo okuswala mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala. Bw'onooba okitadde mu mutima gwo n'okakasiza ddala nti gye kiri nga tokibuusabuusaamu
ojja kusobola okutya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. Kyetufuna mu hadisi ekisookera ddala okutya Allah kikolwa. Omuntu ayinza okukikola, ayinza otagira ki si butonde nti okutya Allah bwe buwanvu oba obuki obumpi, kijja wooli. Ekyokubiri kyetufuna mu hadisi ti nabbi waffe Muhammadi sallallahu alaihi wasallama yakitwagaliza tubeere nga tugira ki nga tukikola. Ekyokusatu kyetufuna mu hadisi ti okutya Allah subhanahu wa ta'ala tekuyina boundary okukoma nti kubeera mu muzikiti, kubeera mu lujja, wabula kubuna wonna woobeera. Era kyetufuna mu hadisi nti okutya Allah subhanahu wa ta'ala tukupimira ku mbeera nti abamu babeera bakola ebintu byabwe bagamba nti kino kankikole nja Katonda yanaakola ki asooka nakwenenya n'asanteka okukola ekiki. Teriyo mbeera gy'oteekwa kutuukamu nti kati wano kanjeemeremu Allah akaseera wali mukole ki, tebakulekeddewo oluta lwonna lw'ojeemereramu Allah. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Tebiwedde kati hadisi sikazayo ebitundu ebirala bibiri.